Muganda wange Daniel oliyo tianze ndi bulungi zina bampita Simon nsinze wano South Sudan bana yetu tusimira dala da final channel. It is the final channel zana yalong set SPV Graphics. Tukomye wolu nako lwalero na maulire nga tusose na Garema. Rema olubuto lukulide dala. Yabadde kembaga ku yabadde ayimba olubuto ne luvayo. Esanyunga. Esanyunga linzita. Anyway, kanso kemba gambe nti enaku zino tugenda kuba tukola stories za dakika 10 okudda waggulu naye nga tukola biri. So, akantu kalabo kamaleyo obengwa stories zombi osobola okuzifuna biri oba satu nga ziri wamu. Rema ka video kako nkabalaze. Olubuto namwe mululaba. Ii naye omuntu eyakola omukolo ogw'amaanyi mwali mulowooza agenze wasebunywa kunywa mazzi oba kuzannyako kuba singa kwali kuzannya yandisigadde wakenzo abadde nga abeera ebweru naye eri yagenda mukyala mufumbo bamuteekamu ssente ezo zonna obviously olubuto lubadde lujja kwetaagisibwa era lwetaagisibwa era ye Sara mukyala gy'aba asaba nga amaze okukola omukolo ng'ogwo bagamba nti kanzale yakanako omukolo kati mwewunya ati zanero yeyigirawo ebintu by'okuzaala yakanako emikolo mwe mulowooza mbeera mu nsi ki mbeera mu Uganda emboozi tuziwulira naye nga yoyo Rema n'olubuto ndoza mululaba agamba lubuto bigoye bizimbye biki naye era yakakutte n'akateekayo kitegeeza yabadde ayagala speculation eyo so I want your opinion luno lubuto oba lugoye lwe luzimbye kuba bamu bamugamba ali ku Facebook ye ndi bigoye abagamba lubuto kati nze kyemmanyi omuntu gwe bakubye omukolo embaga yali mbaga omukolo gwonna guba mbaga naye ngeno embaga yali yakwanjula omuntu gwe banjudde mu kitiibwa ye batyo of course obeera ne pressure to deliver results ate ndowooza results zi ezo omukulu Ssebunya yavaayo n'agamba buli lwaddeeka Rema aleeta akakodyo ak'enjawulo mulowooza yali aleeta akakodyo kakwepena keeka akakodyo ke yali aleeta wokola obukodyo obw'enjawulo omaliriza ansa yeeno kakodyo gattako kakodyo ansa ebeera bukodyo kati yoyo omwana mwa Rema ndowooza amawulire mugafunye amawulire amalala g'ennaku ge tulinawo gegano agamwana mulenzi ono Chadwick Boseman Chadwick Boseman sisinzira bwono okiyita Boseman I think afudde nga alina emyaka 43 omukulu ono yazannya firimu ebadde ekyasinze okubeera popular mu myaka ndowooza ebiri ng'emabega oba ena bagiyita Black Panther ndowooza ebiri esatu awo Black Panther firimu eyo yayagala nnyo abafirika nga balaba azannye kalicha y'Abafirika wadde yali eri muzungu oba mu Amerika yazannya kalicha y'Abafirika era firimu ne bagyera nga balowooza sales zegenda okukola of course yali criticized nnyo abagamba accent si yeyo teori original biki naye firimu yoyo Black Panther mwana mulenzi ono yafudde obulwadde obwa clone cancer obwatandika omuluma mu 2016 kati bambi yamaze n'afa yafudde muto omusajja w'emyaka 43 aba akyali ddala mbooko aba akyali muto nnyo kitegeeza Chadwick ono yafudde muto nnyo naye nga ago nago mawulire gammwe amawulire amala ge tulina Jackie Chandiru yavuddeyo okko yabadde akola interview ye Kenya n'agamba alina ennaku mpitirivu nnyo ku mutima olw'aba family members be ng'agamba aba family members be baali tebaagala awone ekizibu kya addiction kyali afunye okubeera ng'akozesa ebiragalalagala ebyo nga bagamba bo kyali kibakolera ssente nga baawe oli omuzungu buli waweereza ssente bamulabirire wabeerayo ate amubbako n'amugulirayo akadagala kati nga efuuse bizinensi yaabwe jjukira mwana muwala ono yali muyimbi mu Blue 3 ne baawukana ne bavaamu mu Blue 3 buli omu n'akwata erirye sindi n'akwata lirye Lilian Mbabazi n'akwata lirye ne Jackie Chandiru n'akwata lirye Oliba yasemba yokuba olwamanyi lwali gold digger. I'm not a gold digger. Awe yava natandiko sebengerera watu mpola abagamba omutima gumuluma kiki muluma yekubye biragalalagala n'ekyazuuka nti teyalina kizibu kyonna ku mutima teyalina bulwadde bulala bwonna wabula yalina obulwadde bwe bayita addiction. Addiction eno ng'evudde ku biragalalagala yali akozesa ebyenjawulo ne bimutuusa okubeera nga
yajja naberanga almost obulamu katabu gende manye biragala bino bibuza aboza osoka noberanga oli happy ngola bimaze ebwo ekizibu ekyo kyobulina ee wobikozesa ekizibu ekyo ngo kyerabiramu naye ekizibu kyote kivaawo kikulinda bulinzi webikuweddeko ne kidda kati yakichandiru yatuke kiseranga awulira tasobola kubeerawo nga tafunye ebiragalalagala chokate ne ba family members be ne batamuyamba ne baberanga basigala bampokera ebiragalalagala secretly nga naye omwana tawona aka katonda we yamuyamba omulundi guno nawona ndoza nago maulire marunji naye ekyokubeeranga ba family members bali bamukolera mu sente ekyo kintu kyali kibi wadate kusaidi endala ba family members bano ba protecting anyo Jackie Chandi lubamutasa maulire bamutasa ebintu bingi mujukira scenario ya kati singa uyo mwabuza abantu bono bali kuchi nga bamulekedde ensi ensenzo kukuba maulire nounga nounga naye Jackie Chandi luyagamba ii yafuna okumanyisibwa nti waliwo ba family members be abali tebaagala awone asigale kubiragala lagale ebyo nga abikozesa mpola mpola bonga yafuna mwaka sente okudayo ku story ya Arema wiki ewedde nakuleetera akantu ka biro myaba yaye we yafuna katoika ii katoika nga waliwo mukwano gwe amukubira ku baye biki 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 tugamba Rema ono tabanga akola shopping ya mwana ii shopping ya baby bamutegekira nze kina soko okulowooza kati olabanga video zizeko zivuddeyo nga ziraga lubuto kitegeeza Rema is expecting anytime from now anytime miezi mwenda jibajiwezi nayo wahi tomanya waya we yali yakaokana ne Kenzo ne bagamba lubuto lwa miezi esatu osobola okozesa mafi wo n'ogatagata mwawo kituufu yavewa Kenzo n'olubuto oba Obo lubuto ya kalufu. Na ndoza ya kalufu. Na kubawa bako za appearance nyingi nyo. Nga speculation nizo nazi gamba. Rema li lubuto na yenga. Tirula vika. Na ye kuguna omurundi. Ka video gwala vise. Hira ka video ni wakateka yo. Jida wakatade yo mukateseko. Onako rajo. Nako ze story. Ya mwana mwala mase waguma. Hii. Banji nalavye. Ndawa ano comment. Abamu muyomba. Abamu mugamba nero olimba. Sirimba. Parlamenti ya Bungereza. Biebe biya gambi. Ndoza neka video mwekali. Adene echirala. Saga ambie ndino buliarie Bungereza. Alimu kweji ya. Neda. Si buliarie Bungereza ambu yeji ya. Abantu abambali ya Bungereza. Obebu laa yayo na yonajibali. Ngabako lera dale ebintu ebya dala. Jono musawo. Ono musipolisi. Ono mujasi. Ono accountant. Jebali. Jebali. Na hati na wabeda yo nafa bagenda yo. Ngatugenze kweji ya kubawa gambie. Eno yo kweyi ya ufuna kasenta akawera okitegera kiri ngano tulina ba China abajja wano mu Uganda ne bajjanga bagambye ba investor nena amalirizanga akoze duka mutufunga nange za nero nsobolo lyekoleranga teriri muwadde lwa investor n'olumu so story yo mulimu abagambye munno nakudadde sakudadde kitufu tuchikiriza badnafa abamu bagende bulayo okweyi ya nayo kweyi ya nekutayita Hii, ukweye nekuta itamu, olinga tasobola kudavude na atunze ebintu, atene edi chiganye. Nse chenda gambye, uotoka kuchisenge embera angeyo. Chibachi amagezi no gamba, antikanzireka. Odamu no ya stepu yeyo kubiringoli, naka abantu. Because no kugenda obugenzi kwa okufulume gwanga no gena munsenda la nubera yo. Na ya achievement, na ya buli wokola achievement. Manya ate wabera yo neferi ya, ochitegira. So sagala mubenga mukola comment mugamba nero yakudadde na ulide naku because nze nina embozi za abantu bempulideko gundi yagende bweru eyo nalemerayo kati akola mulimu kya tumusange yali mukweyiya abakomye weno nga batunyumiza okitegera nti gundi taddalwa kubata ina kyalina nze nabadde nkola story no ngangamba wadde toli nacho olina choli nabwe bulamu osobola okudda noyi ya plan eddako so bambi Gwewe na wena eyalabye story no neku isabu bingolo za zanera kudade. Nsabu onsonyiwe na yeyo teyabade agenda yange kudala. Agenda yange yabade raganti. Wherever you go, home is best. And at home, that is where your best is. Yoso wolo kudamu oku yi ya echidako. Because tukirizo gende weru nacho sichangu. Naso sichangu abantu amaze ebanga basaba visa basaba vichi. Ngate bagenda. Na ye, tukirize ndi bwogenda nebigana. Tofireyo komawo kati ensonga bano je bagambye nti omwana mwalo no yafudde enjala
just njala. Hii, abantu bafe njala ne wano mu Uganda bafe njala webali. Sigamba ntu wali yensi je batafamu njala. Abantu bo basobola okufa njala. Nendo ozo mtu wabali nye kunyonyi. Dena atita sobola kufa njala. Chitegira. Hii, watu sobola kufa njala. Na ye, ndoza yeyo, story muna ikangade mjitege debubi. Saba demuna kumanyira kuna wadokudara. Aichiro oze zanso nyua. Na yenga just nabadenku wa story. Waluwa mna Uganda, eyafiri debu ungereza. Nga afude rabula chakulia. Nene wano wenyini Uganda, webali. Munsiyo na webali. Na yenze chendo oza, omuntu wali nye kunyonyi. Habeda kukirasi java tuseko. Hii, habeda tuse kukirasi ta inza kufanjala. Hii, habeda tuse kukirasi yeyo. Anyway, kankweka video kano. Anjaka lo kutumida koku bantu bano abenja ulo. Uluna kuruwa lero. Waluwa Lucy HK. Lucy Hong Kong. Yangambi abera HK. Nesu kangamba. Ihi. Ai HK. Oba HK. Uluvanyuma nazu denti Lucy. Abera Hong Kong. Baby Fatty. We Saudi Arabia. Proskovia Wori. We UK. Hadi N. Oye Simanyi Jari. Subra Nabzi ya gambia nabawa mauli la mafu kuzahara toto. Neda. Sawa mauli la mafu. So kompe opinion kustore yeno rema lirubuto, talirubuto. Jaki chandirubi ya yogera bitufu, oba si bitufu. Ani umulala ugu, nakozeko. Oba kabuli ne di Chadwick, ne family ye, oba ne entertainment industry, yaba filika. Akitono mwaba dabeira. Gwechicho looza kustore zino, kakweka video kana. Mugano wange Danielo, Olio Tianze, Ndibulu Njizi, nebampita Simon, nsinze wano South Sudan. Bana ye tusimira dala final channel deshila final show lotwa mauri yanga ego ngagego tunyumirwa service yo na ye badenja ala kola video ni mukazi wange agenze ko wabwe Italy katuwana dira bwe tugena kola video ngatulife nabambu tuteke yo tunyumirwa banaye bana Uganda ba mwene mu subscribing da final channel muri mu byona wetaga. Sawa yona mukazi wange wa kamera wano wetu gana kwa la ka video na kubanga bulinako nkabera ko nkabera ku channel yona mbuze nibishi byula wonego bano musajja atwa maulire ngagego. It is the final channel. Go ina ka video ngo yakalo kampelezo gena bugenzi wali ku Facebook nononya da final channel it is spelled DA ekigambo final ne channel mu luzungu 256 ogende wali ku about ononyeke namba yange ya WhatsApp it is 0705880 7. Ebili zijewa wali ku Facebook, msindikile ka video ko, nja kubanka teka yo. Kubanja manya, oena effort vyota demu, okubiranga, msindikila ka video yako. It is the final channel. I'm out.